Oli ku Ugandan lifestyle webale nyo okubanga otugoberera nze waso Emmanuel. Tukutusaako buli kimu kyonna okubanga omanya nga bulijjo ebyetaagisa byolina okumanya ne byewabategedde. Olunaku lweggulo nabadde mpitayitewo ku kitimba ne ndaba Calvin Kayanja, pulezidenti w'abaana bangu bakyeyo, ng'agezaako okulajanira gavumenti egezeeko kuyamba ku baana. Baagamba nti abaana bali mu bina bali mu komera e Jordan. Bali mu komera e Jordan, kiki? Njagala Calvin twogereganyeko naye atubuliremuko. Abaana byabadde ayogerako yabadde ategeeza abaana ki era lwaki gye bali. Calvin, nkwaniriza nnyo. Hello? Nkwaniriza ssebo ku lifestyle? Yes, ndi bulungi waswa. Obulamu bugattati. Obulamu butambula mpola mpozo obuwo. Ndi musanyufu okubeera ku Ugandan lifestyle. Bali batya abalabi baffe? Abalabi gye bali, ensonga bazigoberera ng'ozoogeddeko wano. Kati ensonga z'abaana abali mu makomera e Jordan. Okay. Tugezaako okulaba nga tukipuushinga. Okay. Gavumenti ya Uganda tulabe nti ekiyingiramu abaana abali ku deportation centers n'abo bebasibira obwemage mu ggwanga lya Jordan okulaba nti bakomezebwawo eka. Ziyinza kubeera nsonga ki ezasibya abaana abo? Abaana basinga balina cases nti baali badduka mu mayumba n'abasaponsa baabwe. Tukimanyi nti abawalabu tebeeyisa bulungi. Ate era n'amakampani agatwala abaana bano gabala gajjalira nnyo okubayamba nga bafunye ebizibu. Ebiseera ebisinga omwana ne yeesalirawo n'atoloka mu nnyumba ate ku street. Kati abaana abo baatoloka mu mayumba buli eyakwatibwangako poliisi mu ggwanga lya Jordan tebaamutanga ali mu komera. Tulina bannyinaffe ababadde mu makomera ago emyezi musanvu, emyezi munaana, emyaka ebiri nga gye bali. Tulina lipoots nyingi nga n'abalala baagwa eddalu. Abalala baafa ne famire zaabwe ne batazigamba nti omuntu oyo yafa. Okiwulira gavumenti ya Uganda okuva lwe yaggalawo Jordan. Ompuliriza waswa? Kwendi? Gavumenti ya Uganda okuva lwe yaggalawo Jordan ne baba nga tebakyakola bizinensi nayo. Tukisanze nnyo ng'abaana abaasigalayo balina ebizibu bingi. Ng'abaana baffe bali mu makomera olwaleero ebyo ebifaananyi by'olaze twatadde ku Baganda baffe baluddeyo ebbanga ddene myezi munaana myezi mwenda baana gye bali n'abalalu n'abaafiyayo. So tusaba gavumenti era nga tukoowoola buli omu okulaba nti bayingira mu nsonga ze. Jordan bwe bayagaana okudipitinga Baganda baffe gavumenti yaako ne bagulira etiketi badde. Kati mbuuza, ogamba nti bali mu makomera, banajja abalawyers? Abaana abo be bakwata nga boolaba e Saudi boolaba babeera ku deportation centers. Okay. Gavumenti bwekwata obeera mu bwira baba balina kudipootinga. Okiwulira? Okay. Kisooka oba olemere saponsawo nga solution olina emu ya kubeera mu komera ate obeerewa gwatalina famire yo mu Jordan. Okay. So abantu abo solution ebeera emu ya kubaza wonna. Okay. Naye eggwanga lya Jordan lisibye bannyinaffe bangi abo be mulabako biwero bina abaana abasukka mu bina waliyo abaana batakyaswana kutambula jusa tebabawo masimu bantu ne babeerawo musiiki ne batabuuka emituli tusuubira tebayabalalu bangi okusinga ku balamu. Okay. Mubabalwala tebabawa ddagala abaana abaali embuto baazaala tebabawa esiziti vizazi. So tusaba gavumenti ya Uganda Jordan bwe bayagaana okudipootinga Baganda baffe okubazza kuno nga Saudi bwekola. Saudi juzi yatika abaana bameka ennyonyi yaabwe yajja wano Uganda. Okay. Wajiraba ennyonyi ya Saudi yati yateeta abaana 38. Okiwulira abo bonna Saudi gavumenti yali abadde dipootinze. Kati abaana abaali mu mbeera bweti abali e Jordan gavumenti ye Jordan yagaana okubadipootinga. Twagala waso okulaba nti buli omu yenna atwegattako. Okay. Okulaba ntunyigiriza gavumenti eno paka kukisembayo okulaba nti bakola ekisoboka abaana abo bakomewo. Okay. Kubanga ekyetaagisa gavumenti ya Uganda kunegotiatinga na gavumenti ya Jordan either gavumenti ya Jordan bwe batalina ssente zeeteeka mu bantu bano gavumenti ya Uganda ebagulire tiketi badde kuno. Okay. Abaana baffe babadde nnyo stranded ku makomera ge banga ddene tokyayinza nagamba muntu bakuwe ssente ze ya tiketi ne famire zennyini ziri wano zibadde tezikola kulwa COVID. Okay. Okimanyi waswa nze naguliranga abaana tiketi nga seetaaga na kumala kulajanira famire zaabwe naye kati ssaawa eno tumaze ebbanga ddene bizinensi ezizaffe tezikola. Okay. Owulira ne famire zennyini tolina wogitandika ndi mpasa kuba nabo bennyini bizinensi zibadde closed for some time. Okay. Okitegeera so katusaba gavumenti ya Uganda era nga bwe tukoowoola buli muntu yenna atwegatteko ku mulanga guno
okulaba nti abaana bebasibira Jordani bakomezebwawo wano babalamu oba bafu oba balwadde oba balalu n'ekyo twagala okulaba nti bannyinaffe badipootingibwa badde wano balekeraawo okuvundira mu makomera ge Jordani. Kale ssebo. Yes, ssebo. Tuyanza nnyo ssebo okubanga olwanirira bannayuganda abo gye basinzira yonna. Oyabadde Calvin Rich Kayanja ne gavumenti bali tugisaako mulanga eyongere okubanga bambi esitukira wamu abanayuganda obayambibwe ku kigenda maaso iza wa fellow Ugandans tubafeeko nabo tunaebalagajjalira atulabye ekiddakoze wasomanirimu bulinyokwanga mutugoberera.